kujja kama yasuwe ne olusozi Kalumeeri n'agamba bannabbi ba Baali kakati mutandike mukoole Baali bw'anaayanukuza omuliro ne gw'odaaka tugenda mugoberera tugenda beegattako kama yasuwe naye tufune Katonda omutuufu tufune olulyo olutuufu tutegeere bannabagenda mu ggulu n'abagenda mu Geyenna tuleme okutaaganaaga kama yasuwe tufune olulyo olutuufu. Haleluya. Ne bakoola Baali nga tayitaba era n'abagamba oboolyawo yakyadde mumukowoole oboolyawo yeebase mumusuukuse kama yeebasiwe. Haleluya. Kama yeebasiwe. Kama yeebasiwe. Endota yawalaki sitaani yetukuteekamu naye ensi yagamba muteeteni mwina abakoye abasoboleddwa nange ng'abawumusa eriya n'agamba twagala tutegeere Katonda ky'omutuufu twagala twawule kama yeebasiwe. Bwe bakuusa kawungeezi eriya n'aga ne beesalaasala n'omusaayi ne gujja Baali yeebase kama yeebasiwe. Eriya n'agamba essaawa yammwe eweddeyo kakati nange tekaseera kama yeebasiwe. Eriya n'agamba Mukama Katonda njagala abantu bano wano leero bategeere gwe Katonda mu Isirayiri gwe Katonda mu nsi yonna. N'agamba Mukama leka ensi etegeere nti okyali Katonda. Kama yeebasiwe. Eriya n'akoola Mukama bwetamala ebigambo ebyo omuliro ne gukka ne gwokya ssaddaaka kama yeebasiwe. Twebaza Katonda ekigambo bwe kimaze abantu abava ku kigambo atuma Eriya okomyawo abantu ku kigambo. Lwaki tubaletedde enjiri eno? Katonda mulembe guno yaddamu n'atuma Eriya kama yeebasiwe mala kinnya ttaano n'abandi batumira Eriya nnabbi olunaku olw'entiisa olwa Mukama nga terunnaba kutuuka. Y'oyalireetawo enjawulo ku basumba abatuufu n'abatali batuufu. Omusumba omutuufu taliwo mukazi we n'awasa mulala. Kama yeebasiwe. Katonda asobola okukusonyiwa ogoba omukazi wo n'owasa omulala ne weenya okubasaba Katonda akusonyiwa naye tojja kukubeera